Breaking news jetine sawa eno kemaje ga Uganda nkiddamu. Olutalo Museveni lwabadde atusuubulira ku layisi okuva e South Sudan awo wetwogerera mane ane lumutuddemu nakugamba bampita Dr. Shama yenze wendivaawo teri agenda kundi placinga ekyo kyo nkibabuulira nze sina replacement. Museveni njagala muddeyo mukebere video za febilize nabagamba nti ebyo nabyo byatinkula ku ssaawa eno tebigenda kusoboka kubanga olutalo lwa international community lwagezaako okugira era nga ayingirya ekintu kye bayita territorial sovereignty. Eyo territorial sovereignty United Nations erina okakasa nti walumbiddwa eggwanga eddala okusobola okulumba ebbanga lyonna lyabadde atinkula olutalo munna Uganda wano wetuli wano. African Union yetudde nakugamba African Union radio America yajiwamba dda ng'agikulya kati essaawa eno yakuba Raila Odinga akalulu yowa Djibouti woboji kebedde yakyasinza okubeera kyaliwa America wano ku lukalo lw'omuddugavu Djibouti kakati we bakulya African Union kitegeeza nti orders ze bakola ziriwo ku lwaki kulwa America okitegeera. Museveni olutalo lwabadde atinkulye South Sudan kakati yo wetudde bamugamba fuluma mujje yamaje Sudan mugajjeyo mangu nakugamba ono olutalo yatinkula just yadawo n'abasiriwaza busiriwaza kubateeka ku munkenke naye nakugamba fe batuyita ba infinite class ba Dr. Bazino police tugenda kujjanja bali ba professor b'okunnassa tubajjanja emitwe bategere revolution entuufu gyerimu okitegeera kakati gwe ali mweno class simanyi kiki oba ozunga kati simanyi lwaki ozungira kuba professor abalala when you have the best we are the best and ever challenged but never equaled batuyita infinite class ako kote mukeerabira tuli mu kunoonya 5-star certificate ekyo nakyo kikulu mukimanye. Museveni summit yetudde ne bamugamba ki amagye gafulume South Sudan. Museveni essaawa eno ekintu kyonna kyonna kyapanga tekisobola kuyitamu wabula akikola kusiriwaza gwe munna Uganda nti akyali wa kitalo nnyo kubateeka mufiya Museveni alina amagye simanyi Museveni nakola bino takyalina kyasobola kukola byonna byakubatiisatiisa kubanga buli kintu kyonna kyonna kyakola twamusookayo dda nakugaa kati essaawa eno Museveni buli kyapanga kigwa mu international community oba United Nations Charter oba American Foreign Policy oba Royal Charter gye bayita Commonwealth Charter olunaku olwaleero kakati lwabadde atinkule Sudan nabagamba nti United Nations erina okwekenneenya nejja neeraba magnitude yabadde eti ani yalumbye kakati tumaliriza ng'olutalo lwalwewadde ndowooza mukirabye for the third time olutalo akoze eki alwewadde nabagamba abantu bano basiru era nabagamba nti Museveni ono tayina time tebe efuga Uganda eyo week atufugira ku lunaku kati ye wayiye ekintu n'akireeta onaga waka tukole ku kino ng'agenda ng'akikola bamaliriza ono ye minister wa security and veterans affairs ono omukyalo ono ng'agamba nti UPDF yebadde kozinga insecurity ku border wakati wa Uganda ne South Sudan naye nga kivudde kuki eno meeting eyatudde eno bamugamba gajjeeyo kakati gajjeeyo gonna agali ku ttaka lya Sudan ogazze wammwe kakati kale twabe Sudan weenaakulumba. Yes ono Museveni yatinkula ekintu kyatategeera. Museveni yatinkula Omumerika. Museveni yatinkula Omungereza. Museveni yatinkula bakapitalist. Naye nina ekintu kye njagala nkulage. Njagala kulage munna Uganda ekintu kino. Njagala otunule wano. Guno mwaka gwa 2014 Museveni yabagamba sijja gajjayo. Teyagajjayo paka nakakati byegali. Naye lwaki ekintu kino yakikola? Museveni yakola ekintu kino luli nga police zino zikyamufevalinga nga abazungu bakyali kusaidia njagala mujukire Biden Queen wa Bungereza yali akyaliwo nga Museveni ono kyayogera yonna nga Queen wa Bungereza yaga Kasita Museveni agambye mugende akole ekyo Kasita Museveni agambye akole ekyo ka Museveni kano kali kasobola okumanipulate nga Queen wa Bungereza nga kamusiriwaza kati jukira Queen wa Bungereza ayina se yamanyi mu America ayina se yamanyi mu Canada ayina se yamanyi mu Australia Mushegera katika Museveni kano kalinganga kamu manipulating ebiseera ebyo kati nga kamusiriwaza kati obula wano kagamba mu 2014 kagamba sijja gajjayo era nako ne bakaleka bulesi police nga ziri kusaidia yako kakati leero bakatwalanga kabika nyanya okigera nakabende kuwa musabo ate nako kenyinyi ne kavayo ne kagamba UPDF mwamutinkule emyendo za usiriwa bana abantu these policies teziri musaidia Museveni ekyo kye nakukanti gwe munna Uganda toyina nsonga yonna lwaki otya tewali nsonga ebyo nabena byakola mu Uganda byakubasiriwaza naye agenda kumaliriza agenda kubowinga down Museveni agenda kubowinga down to these policies kubanga nakugamba mwakalenga kagamba mu system ya fadda kyekita system they are the policies ezikola system then system ne kwa events kati mu events zaba Elias Lukwago Kiza Besigye
Gwigole Mugisha muntu mwebadenga abasirwaliza these are fake events kubanga zibadde ziri mu kintu kibata fisa democracy in a fake democratic system Museveni jabada atufugiramu kati bwe kicho olina okukola olina kudayo mu policies zino yensonga lwaki kati kyonna kyonna kyakola tekikyakola kunyongera okujjukiza bampita Dr. Shama professor wa Infinity class you are Infinity students toyina nsonga lwaki ogenda muziri class we have whatever it takes bwicho wetaaga ekigendo kulidinga ku New Uganda wano gwe kicho okola gikwatemu ogisharing yes ekyo ino okukola gikwatemu ogisharing nakugamba banonga banakuba basooka ne bekwetoloola ne baku isolatinga wemalo ku isolatinga ne balyoka bakubembwa ekibayita capitalist ono namugamba nti aseka olaba Kyagulanyi oyo aseka nenga ate ku mutima takwagala ekibayita capitalist omuzungu abakutwala ku police asola nukuseka naga munange tugende kale wali okole statement ojja kudde waka nenga kutwala kusiba ebwe ba capitalist era bwe baba bashepinga abantu babwe bamuwa training nga amachinga kiri kyennyini ekyabwe njagala mbagaye mutunulye nnyo his excellence Kyagulanyi oyo akusekera nenga ku mutima takwagala njagala mutunulye Ibrahim Traore ye muntu anyiga nga takwagala nakugamba gwe sikwagala oye Traore ye Vladimir Putin yali Idi Amin dada nga wabata kwagala akugambira usikwagala era ngomanya nti agenda kukulwanyisa his excellence Kyagulanyi ye muntu akulwanyisa nga tomusuubira this is the shaping of the capitalist bwe batyo bakikola Museveni banga nona badenga bamusinikira natinkula entalo nga bamuwe mundu bamuwa sente nenga bamufairinga nakugambye ogwenjaga gwa Muhoozi Kainerugaba bagenda kukwata Muhoozi Kainerugaba video baji reportinze ne ku YouTube jeri osobogera ne ku Facebook ku Shama Media ogenda kulaba pay video eyo jeri akati kuluno Sudan ebaluwa yali Riek Machar ediddwa ebaluwa yali Riek Machar etusiza African Union UN yakyabenga wano yegamba akakasonga katono nnyo Museveni ajja kuvaayo asaaga African Union mutuule kakati sebo tumaliriza ng'agambye nti UPDF yekozinga insecurity nenga kino nakibagamba nti oyo Museveni yali mu kubipanga era nabagamba nti South Sudan tennalumba ku Uganda tennaba musigera tennaba kakati Museveni basendeza omusula yonna zaakyo kuwokera olyemu twabagamba we are the abandoned stone okitegera fe amayinja galige mwalebuka gali galina okumaliriza ensonda kati bampita Shama kabaka wa foreign affairs yes ubona da wo wakana gomanyi wakana ati on risk nze nkugambye zino nzimanyi I just look at the system kyekola nenda ba event je mukoze ne tudda ne tu interpreting a police wali ne tumanya we kagwira mu we have never been wrong we are right for the third time era tuli batufu wano mukirabye ete South Sudan African Union yetudde kugambye wano omanya mu America tumaliriza Museveni ne minister we kankakomyewo wano ng'akugamba UPDF yekozinga insecurity ku border ya Uganda ne South Sudan omulundi ogwokusatu era Museveni akkiriza nti musiru nga bwe njogera Museveni ne government ye era bakkiriza nti basiru nabagamba abantu bano basiru sivuma abantu bano ne ebikolwa byabwe bye bakola tebayina magezi ga planninga tebagalina Museveni tasobola kutuulaawo n'atunulya police zino nazi interpreting n'amanya nti kino kyengenda okukola kigenda kundeetera consequence bweziti ate ye muntu alina ba advisors nenga yaba advisinga oye Museveni naye ate kati jukira aba advisinga bya kisiru yalina ba advisors okuli full figure kati full figure asobola okwabula Museveni ku foreign affairs namugamba ekintu kyokola munnange kiri against the UN charter asobola kimulabula asobola mugamba nti ekintu kyokola ekyo kiri against the American foreign policy tukolebwe tuti full figure Eddie Kenzo Bebe Kulu Balamu okitegera muna Uganda tugenda mu New Uganda nkiddamu obstacle zona tubadde tulina mu revolution yaffe ziweddewo nabagamba mutandiko sibe engugu tugenda mu New Uganda Museveni ekintu kye yatinkuula kyaba capitalist afuna kyayagala mu ngeri gy'okyagalamu okukimuwa nabagamba sinaayo nsi gye nali mpulidde nti eno baali bagijje mu capitalism policy oba Bungereza ne bagijjako ettwale lyalyo Russia n'eritwala nedda naye otunuulya Alaska yali ya Russia it was a Soviet state mu 1867 yes ne bagijja mu America ne bagijja ku Russia 1959 negenda mu America Tanganyika present day Germany yali ya Germany okitegera yali ya Germany so muna Uganda tugenda mu New Uganda